Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Bayingidde nga bakola dance. Bayimbye oluyimba lw'eggwanga wamu n'oluyimba lw'obusoga. Bafuna esaala baba twenda okuta mikono gyo abaana yogera yetuli twenda okuta mikono gyo abaana tuwe ebirabo twenda okuta mikono gyo abatesitesere byokulya nebyokunywa byamule tubirye tubikozese tufuna amaanyi ongera okuweereza nga tupita mwana omulala yeka Yesu Kristo omusenga waife n'abaawo. Kulo tebagulesiza ne bagabula abantu ekyokulya. Kwabaddeko abazinyi b'amazina ag'ekinnansi kwongera okukyamula abantu.
abamuyite nga fish mutegera kwaki mweta fish. I'm really grateful we are all here. This is the team I've been working with Kampala or making sure to make this a success. Chusiza omukyala nadda mu blue ne silver era nga Sharita Spider World yabaddewo ne mukolawo ka touch up akatono ntono yayagala bintu bitono okukola omwami yaze mu blue ne black ne white. Ayo bona amairu gaje free basaze cake era cake negabibwa cake kabeera kabonero nti omukolo gutuuse ku ntikko ate era kabeera kabonero nti omukolo gwa buwanguzi kuba buli lwowangula ekintu kyonna oba olina okusalayo ka cake. Crazy it could be, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder your home is up. You are my fantasy, my only desire. Kukutekereza nijoro bituma nasinzira, 'cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. Give me your attention, 'cause you got my affection. Baby, and so good to taste. Taking us step by step on the beat. Put your hand in hand in the street. Getting by. Sing it. You are my fantasy, my only desire. Kutekereza nijoro bituma nasinzira, 'cause you make me fall in love. Darling, darling,
speeches okuva eri ab'emikwano n'ab'enganda. Abagenyi bonna mu bitiibwa byammwe tubalamusiza nnyo Mukama waffe era tubeebaza okujja okubeerawo ng'abajulizi ku mbaga y'omukulu w'essomero lyaffe kika kya SS. Neebaza Mukama Katonda olw'okuba tuwatandika ekirooto kino naye olwaleero Mukama akituukiriza. Obugalo nnyo yeebalire ddala Mukama era nga bw'akituukiriza ku lunaku olwaleero tusaba Mukama abakulembere mu bufumbo bwammwe bwe mutandise olwaleero. Obugalo. Basoga banange muliyo so kode eyo tukubira ku Katonda mu ngalo olw'embagenda n'essanyu inene olw'okuba nti Godfrey ayongere ku itafaali lyateeka okutambuliramu mu makubo ga Katonda era tulibasanyukina Godfrey olw'ensonga eyo. Twenda okwebaza Katonda ku lwa department nti Godfrey tukusuubira mu bingi. Geoffrey ono muyaka mu district muyaka aye asobwere olwa leadership skills de obukulembeze asobwere okutabagana nibaine ekyomukisa omulungi atugabirira baba waife mu Katonda aliwa the assistant secretary era tukulira emikono gye baba webale kuyita tutwale tutambuza emirimu mu district ye Kayunga ni Mukono diocese. Baba kida kwogera bingi ebiseera ebisinga obungi omukulu wabaawo kwogera bitono kulwa Katonda n'ensi yange. Nze Kagoye Geoffrey ndi Mwise Ngobe. Era nga ndidde mu kooti ibiri sebo mukulu byanfeesi omulabirizi yandibaire wano kubanga wamweta aye olw'okubanga abalabirizi baba n'emirimu mingi kaadi nze mwene nize nagitwala bagiwanze nagitwala aye antumye okuyozayoza eino ate olw'okutuuka kwikula lino banayo obugalo nga twebaza abakozesa abyanfeesi akirabo okuba kyatya webale nnyo olwagenda Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.